Hello my viewers, musibe mutabankwano mutyebaleko gambuli butya kansule muri bulungi. Yes, we want tukola. Hey, yes, those who subscribe to my YouTube channel, thank you so much. Mukama abawe kimisinga okwagala. Those who comment, those who like, those who share my videos bannange. Mukama abawe kimisinga okwagala. Mukulikeyo mu Valentine's Day bannange. Yes, olunaku olwaleero nze kuddamu kibuuzo ky'abantu abambuuza mole ssente mmeka ezitandika pulojekiti y'enkoko oba bizinensi y'enkoko. Mikwano okulunda enkoko nyinza okugamba nti ssente kapita asooka mutwe gwo ye kapita asooka bwenyinza okugamba. Ekirala passion, owulira ekintu ky'ogenda mu okyagala olina okuba ng'olimalirivu ate ng'oyagala kyogendamu. So ebyo ebintu oba ng'obirina ng'olina ekifo ogenda okulundira, nze nyinza okugamba nti tandika zimba ennyumba y'enkoko otandike okulunda. Kapito yonna gw'olina sente zonna z'olina oba zisobola okutandika. Okusinga okugamba nti enkya terujja kutuuka ne bw'onookola otya. My viewers, lwaki njogera bwe tulaba abantu bangi nnyo oli atandika n'emitwalo 5 n'akola ekintu kye ne kikwata ne kigamba nga kikula mpola ne kikwatayo. Oli atandika n'obukadde bumeka oba 2 oba 3 oba 4 oba 5 n'akola ekintu kye kigamba nga kikula ne kikwatayo. Tulaba n'abatandika ne ssente nnyingi ennyo nabo ne bikwatayo. Ate era tulaba n'abo abatandika ne ssente nnyingi ennyo ate era ne bigaana. So kyenyinza okugamba nti mu nkoko muno weetaaga ekintu kimu, kwagala n'omutwe gwo ne ssente z'olinawo kasoba ng'ozimbye ekiyumba, olina ekifo w'ozimba ekiyumba, tandika ne ssente ezo z'olina. Ideas. I always tell people nti start today. Bw'onowooza enkya tuli mu 2024 ejja nituusa 2025 nga tozimbye. Abiri nga totandise neekuba kuzimba. 2025 etuuke nga tozimbye ekiyumba kya nkoko ate era nga tolunze. Kebeere bizinensi yonna kakibe kintu kyonna. Neekuba kuzimba n'olowooza omwaka ogujja era okomekereza omwaka guggwaako nga tozimbye. So mbagamba nti tandika leero naye nga passion mu kulunda enkoko, passion kye kisinga obukulu obumalirivu mu kintu ky'ogenda okukola. So I love you so much. Let's meet in the next video.